three accused persons have no history of absconding from them. And all three accused persons have the fixed place of work of each within the jurisdiction of this court. Just and fair to allow them to be released pending the hearing of the case that has been brought against them. Persons have no history of absconding from them. Your Worship, this matter is coming up for hearing bail application for the accused persons. Therefore, the specifics of the surety
most of the antecedents are similar. So it increases the cost and like to present the same environment. Where do you reside? Hotel. Oba wa KCC yali ayogera nga wa statement yagamba nti KCC andwadde kola ebintu bingi naye ssente ze baliyirira mu misango mu mapooti n'olwekyo kyensa abantu babeerawo obumu awali bannamawulire n'abayimbi entertainment shows tambwe n'abayimbi era nga tulina okutambula naye nga tukize tugaane ensobi zikolebwa suuna naye muntu ng'omuntu essuuna tali wano kulaba kaizi nti aliruzira nti oba alikitalya si kye kigendererwa kya suuna naye alumwa naye naye muntu ng'omuntu twogera ebigambo bingi ebinyigiriza obulamu bw'abantu abamu bafudde ne mu bulamu bw'ensi ffenna tubyogera te tubikola n'ekigambo solo oba okugenda n'olaba munno tuyitira oluusi mu kwogera si mu bubi mu ngeri mwenda mwenna mumanyi kaizi sigenda musabya musango kubanga kye baliko essawa ya leero kyekikyasinza okuba obubi enyo tweyagalizanga munno okukomera eyo entana y'okunsi era nnyolwa nnyo okulaba nga mako mukulembeze annuma okuba nga taliiwo ssawa ya leero naye baganda bange tugendere ebigambo byetwogera abamu mujja ne mutujjamu amawulire nze waliwo mwananjako amawulire ate n'alumba labadaba n'ayogera byesoogedde labadaba n'akola musajja watta olw'obusungu n'ayogera ate n'akomayo wange the same time nange nanjako amawulire nga ndagate labadaba byayogedde nze nasanyuka nnyo magi okufumbirwa twabaddewo ebbanga ddene ate abakumi erisipegiye naye ono yanjako amawulire n'ayogera birala n'alumba labadaba labadaba n'addamu birala ate n'akomawo ewange labadaba akufumi mu ngeri eyo nange nnakukola ki kwatakinga oli okubanga kyondaze so tubeere n'enkolagana bannamawulire n'abayimbi bino byona tetwanditusayo singa wuma yatuula naye sirumba kitongo ekyabayimbi naye abakulembeze b'abayimbi singa baatuula ne bannamawulire ne tufuna enkolagana ey'obumuntu omusango guno guliwebaloebasunambalaetuleme kutuuka wano kuba tumala obudde tuwestinga time tuwestinga sente baganda ffe bali mu bulumi obwekitalo kuba njagala mbabulire bannamawulire mwenna naffe aboogera ebigambo sijja kwejjamu kino kibale kyakuyiga kaye tebakulimba nti waliyo omuntu wano wadde ogamba kaizi nti oli wakabi oli wakabi agambye kaizi nti munange leka nkusulewo olwaleero vaayo neva kaizi yali mukomera yali mu bulumi ne banne bamako bawako obulengeremu oba endala tewali agambye nti leka nkusulirewo so mukkiriza ensobi nti kaizi yayingira suuna too much bwe tutakkiriza ensobi oba mistakes eyiriwo tetujira bigonjoola mwenna mwali mulaba akatambi nago bavuma naye muntu alina abazadde n'abaana tuyingira nnyo bannaffe tuyingira abaana baabwe bazadde baabwe ne famiriezi zaabwe ezitabiri namu baganda bange bwobanga kweyingira kweyingira wayingira nano nja kukusanga nkugambe nakuyingira naye mugande webitwebinewebiti tubimale kubanga abamu batambulira mugadi abayimbi bamu batambulira mugadi abamu batambulira nakola akapadi ke ngaayagala kayisewo oba oluyimbo bakiki oba ki naye tukkiriza tugaane waliwo omuntu gw'oyingira n'obeera too much tulekerewo okuyingira abantu ekiri too much jeno nkwebaziza omaze ekinkwasiza omukulu ono nze ono eroya wa suuna muzeeyi ono namulabako waliro suuna ng'aleeta omusango kyembadde nkusaba ngambira muganda wange nze omu ku bantu basinga okwagala suuna era kyenjagala omwebaza namukubirako nga njogedde n'omukungu omu bakezi gye bakolera naŋŋamba nti wisdom ŋŋenda kujja okwogera n'abo abantu kubanga nkuwa respect yes naye kyembadde nsaba sebo ntegedde nti nga 15 mwagala mujje muwoze omusango mbadde njagala kusaba looya eno bizinesi gye tukola tutambulira mu showbiz business e kenya ne tanzania ne rwanda lwaki abayimbi baayo bajja e uganda buli naku nkulu easter wa bajja e uganda kubanga ewaabwe tewanyuma otegedde yes nze nsuubira mbadde nsaba ongambire muganda wange nti fetwetonze nze nyina ekintu kyenayogedde namusabe namugambye nti muganda wange suuna webagamba nti noyina abakyalo oba bakulu simanyi bitya nze bampe kweganga nkikola mu ngeri eyo si mulumba sikolaki nekisinga obukulu mbadde nkusaba kino kyoyogedde nga 15 tutandika kuwoza yes obujulizi webuli nze nalaba akatambi suuna yakandaga saakamalaako ebyaddala okay nange nanyiiga naye mbadde nkusaba tuleme kukitwala wala odde eyo okugubire ogambe nti nga 15 tugenda kutandika okukolaki kubanga olaba abayimbi b'e uganda shozi zaabeeranga wano e uganda suuna akimanyi nga twogera ku bakongo twogera ku baani kati sho zigenda kuddamu oli agambe aa temuripotinga ku bayimbi b'e uganda mwogere ku bobi wine bebekulu atanyiiga kamiliyoni atakobga kubanga kati kamiliyoni fena twamuyingira ng'afukamidde so bino byenkugamba nkusaba onyambe kuba kati semanyi suuna munyiivi onyambe ku lwa indasitry ku lw'abaana abayimbi abava eyo
otugambire suna muleme kujja nga 15 kusiba muyimbi kusiba munamawulire.